Okay, tuli Uganda Kampala ku Uganda Lifestyle got sinzira. Mwebale nnyo kubanga mtu goberera nze Waso Emmanuel ambera okubanga batusa Coast Tourism goberera. Mwebale nnyo mwena batusa ko budde nimba nga mtu following amukola chamanyi. Mbebaza nnyo nnyo mwena batumideko buli omu woli ngo tugoberera. Thank you so much. Tukutusiwa ko Sheikh Kumal enansana ku Ngabo Stage omusomi wedduwa Kayingo. Munonyeko akusomere dduwa ebulambo obuterere social life. Itagukubanga waited is of course obulamu obumanyi bwetambula bwakwefaako 0709968582 namba esimu kuokuba n'oyambibwa ku nsonga za internship TV presentation video production abasoma ku university mukimanyi ekyo omwana omuwala Shiba Karungi ono ayongedde okubanga achievinga mu industry ya Uganda eno not musically naye omwaka guno gwandiba gubadde mwaka gwe. Elanga great thanks goes to Jeff Chiwa. Alabiso kubanga amukole debye njawulo nebya akabi mufudde omukyalo wenjawulo. Ono gulaba mwaka guno takomye kuzimba nyumba nene eyeri emulungu sadize mulungu kuche mulungu. Si chakomye okola n'okuyimba ennyimba ez'amaanyi n'okuteeka concert z'akabi okola video ne collabs z'abantu b'enjawulo n'okufuna sente. Ono akyusiza ku nkola y'ebintu bwatyo neyenyigira mu business. Asobodo kubanga I introduce singa product katale nga zino pads zino zatumye holic pads Shiba Karungi bwatyo mu company ye eitibwa Shiba Establishments Shiba Establishments asobodo kubanga I introduce singa pads muzimanya bachalaze mukosanga muri mu period za mwe mwabagenda mwezi muchimanya echo sanitary pads ezokweyonjako omchalo no alabikanga ye business idea jaba dalina. Bwati yagenze ku mukutu gwe ogwa Facebook, Twitter ne bakosakanyiza ebintu bye. Bwati nakakasa abantu product mpya eri katale. Jalese nga ye Shiba nga ajitumye holic pads. Shiba ono agambye nti kyali kiroto kye okwagala okukyusa obulamu bw'abakyala. Bwati n'asalawo enyigira emirimu egisobola okukyusa obulamu bw'omukyala. Era nga ayina endowooza egamba nti bw'oyamba omukyala oba oyambye eggwanga lyonna kubanga abakyala balowoozebwa okubeera nga gy'emitima jensi yo kitegere ensi teriswa bera nga teteri mbachala so naagamba nti ng'omuyimbi wadde is famous yandi yagadde yenyigire mu bulamu bw'okukyusa mu mmere y'okukyusa obulamu bw'abakyala banne abali eyo bwato n'asalawo a introducing product esobola okubanga ekyusa obulamu bw'omukyala abakyala abasinga obungi babonaabona nnyo buli mwezi naddala nga bageze mu nsonga ez'ekikyala ezo period zibabeeramu era nga beetaaga okubeera abayonjo ekimala so pads zino z'ebimu ku bintu ebirina okubeera ku pembeni y'omukyala as long as mukyala mulamu ng'akyali muto nga tannakula kugenda mu ziri menopause olina okuba nga olina pads omukyala erina n'okozesa pads mulamu we unless otherwise so bwatyo agamba nti kyali kiroto kye era nga yatandika okigobako emyaka ena egiyise emabega that is by 2015 nalakirowoozezaako nti alina okukuleetinga product katale bwatyo n'ayiya paadi n'aziteekawo era nga bweziri zatandisedde okuba nga zitambula mwenna gye musinziira buli omu oli you can congratulate your famous lady Shiba Karungi for that case n'okuba nga muwagira paadi zino sobola okuba nga zitambula kuba sente zino mwe muzibawadde ne bakolamu ebirungi Shiba yegase ku bakyala abalala abayimbi abageza okukola ebyenjawulo abakyala abayimbi batadde projects ez'enjawulo for example ono Jasmine ayina foundation ye egaba obuyambi eri abaana Zani Brown ayina ene ekwasaganya ab'amasomero ono omukyala Grace Nakimera ayina charity mwagabira obuyambi ani awo omulala akikuba bana basigadde abamu ba Laila Kayondo ba Stabu Anatolo ba Maureen Nantume abo bali mu bya saluuni n'okubanga ba designing ba bakyala bannaabwe waliwo n'omukyala Ruth Kalibala naye alimbya designing gibaita folk events oba yiyo kati Shiba yegase mu kino tekubadde nnyo muze gw'abayimbi kukola businesses ndala bonga manji mukuba muziki na kuwa raga naye kati kebera z'okubanga bakyusa ku diversions kiba kyongera ku nfuna yaabwe nti endongo tekuteeka ku pressure oba oyimbye oba toyimbye waba osaidi nkama eta akasente so big up TNS Alan Chiwa Jeff Chiwa Dirisa ne bannammwe nga mukola emirimu okubanga mutuuse ku kukula amatendo agokuba nga muintroduce nze Shiba
Shiba Holdings oba Shiba Establishment mumukolera pads zino kubanga muyamba abala katusubeze nabera ku bay ya Raisco okubanga nomwa vasemba ya solo kuzetu sako hey bwe kutube kuli tubasanyukideko jemuli yona you can leave a comment wansao eyoza yoza Shiba kulwecho kyasobodde okubanga afuna nze waso Emmanuel kwandiga Wycliffe sali tubere okugenda live solo kubanga tukutusako bibeta kubanga omanya.